tukubuzizaako mu ngeri teri ya bulijjo once again nga tukwagaza olunaku olulungi ennyo olunaku olwaleero nga tugamba nti mukama akuteremu emikisa yeerabidde tugamba nti okusaba kutandika saa 6 n'ekitundu ku Salt FM ate ku Salt TV kubeerako saa 8 toweerabira nti kusaba 10 ez'olweggulo ku Salt TV omwana omwami Stephen Lumu ne omulangira ka Robert Kalema babeera mu program lindirira bakutuusaako ensi yonna n'ogimanya nga bwetambula and you understand the politics behind the politics ebiki ebyogerebwa America lwaki yogera nga bweyogera China lwaki yogera after that ne tugenda mu program eyitibwa amawulire Gebu Naira abalabye President Museveni ng'atandika okwogera ku lunaku lwaluli abatalala abasolo TV babadde bagamba yabijje ffe bunaku tubeera tukuwa lipooti ezo tuba tuzikuwa therefore tebyabadde bipya bisira Gebu Naira ojja kubanga okitegeera mpola mpola ensinga bwetambula. After that ku Salt TV kubeerako Linez and Vuchi nga bakola program empitirivu obulungi ku Salt FM kati essaawa eno nayo kiri eyo zibula atudde atokota butokosi njagala kujjawo abantu bano ano bamuyita ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekikebejja omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS Kituzi Health Drink nga Kituzi akolebwa mu katiko akolebwa mu green tea akolebwa ne mu honey. Kituzi akuyambako okukendeeza chances z'okufuna cancer, that's number 1. Kituzi nayo obutwa mu mubiri n'okugogola emisuwa nobeera malidaadi sana. Akacupa kamwe ka Kituzi kali kamirizi 13 kagula ennusu 10 lumulokka era gwe omusuubuzi bagamba nti Kituzi ono ali mu maduuka gonna ne supermarket zonna naye gwe omusuubuzi ojja musanga mu kikubo ne ku dduuka oba ku factory eri ebushenyi bakubire ku simu bwobanga oyagala okugana ba agents ba butuufu 0787304533 ne 0787305009. Kituzi Health Drink, have a healthy life. Waliwo n'abapya abakayingirawo bagamba batya Sira Biodigester abakugu era bakafulu mu kuzimba Biodigester septic tank etajjula. Ekigambo nno kiri kiwawazamu amatu ne mwana tunga kyekyo bakugambye septic tank etajjula etwala ekifo kitono ddala futi 3 zokka ate tununwamu ate tewunya olwa tekinologi waayo asukkulumye mbena bino septic tank abagende bakyala ne banywa butunda nga bakutte ku nnyindo nedda bano babayise basira Biodigester septic tank ijja okubanga tenunwamu ate nga tewunya olwa tekinologi waayo asukkulumye. Toddamu kuzimba kabuyonjo ndala waka. Sira Biodigester septic tank ekozesebwa mu kisenyi ne mu lukalu. Ate gwe alina essomero hotel eddwaliro n'amayumba g'abapangisa geyune basangibwa Bulenga wano enakuwadde kumpi ne polisi ku lw'Essentema ojja okuba nga tusanga awo ojja kutukubira ku simu 0702132986 oba tukubire ku namba 0755 742 25 esembe yo kanji kudiremu 0755 742 25 ate ne balugamba nti Sira Biodigester technology genda n'omulembe. Tumulina munakisinde kya People Power Asuman Kiwanuka tusanze kulaba nange okwesanga mukama wange nezemye okunkyazaako mukama wange ngo oli muvubuka bulungi gembanyi kati Abannayuganda ge beetaaga anti walina kozere akuba mpapula za mawulire nagamba Jerusalem Sale yali amekomana wa myaka 27 nange ninjukira nti jejo ekituufu era ne mwami Museveni waba kunyumiza olugendo lwe akulaga nti yagenda okutandika olutalo n'abasajja b'abaana beenyumirizaamu nga wa myaka 25 so gino gy'emyaka kati gino gy'emyaka emituufu bw'oba teweerwanye kati oba tojja kwerwanako. Ovuddewa Nansana okola ki? Nansana ndi munnabyabufuzi. Oli munnabyabufuzi? Mukama wange ogenda kwesimbawo? Ngenda kuvuganya. Ku kifo ki? Ngenda kuvuganya ku division councillor within Nansana municipality. Nansana ngeri entalo nyingi mu myaka gyonna ozisobola tubalaba ku mawulire bano abaana bagasaka agenda Nansana nga bakubaganye besise ebitogi era okusookera ddala njagala kusinga kubeebaza Salt Media ng'ekitebe
kubanga mwatulwanako obudde obutali bwawala nnyo. Twali tulina ekkubo erituyitamu ku Nansana Yesu Amala nga ligenda Wamala. Ne ligwamu ne bagaana odikola for close to 4 months. Nawe twekubira enduulu ne mujja. So tuli kamera nezitunuza. Exactly, era ne bagalaga omunyo ku 3. Waite naku 2 minister wa local government najja n'atukyalirako. Nagamba nabalabye mulajana kuba twetu akanyuliramu abaana nga 2. Are you sure? Ne mutuyambako ne mukyala bakite ne mukubirako ku simu. N'abaddamu bye mwalaba ebitali birungi naye minister we yajja ne tufuna obugumu n'atusukuma ku district ate n'atusuubiza nti nembalirira obutasuka guno mwezi gwa mwende ku bigenda kola ki lijja kuwanga likolera era tujja kubayita already ebyobufuzi byetabamu nnyo mbibaddemu ku mutendera kyo bade ku mutendera kyo mbadde ku mutendera ekisanja ekiwode era navuganya nga ndi independent ku Nansana division era ku district nga ngenda ku district kati ugenda kuvuganya ngoli ku kali ndi mu Democratic Party DP nga mutima gwange gwenyisi ekituufu bangambye nti ajja wa people power ati kakati ungamba olwa Democratic Party era ebintu bino naffe wetwogerere essaawa zino bitusobeddemu principal waffe mukama waffe Honorable Kyagulanyi ebintu tetunaba kubitegera naffe nga wetwogera mu abantu balire bakuba gudigudde bagamba nti kiwedde leero ekituufu ekisalidde mu ntamu n'oluganda lw'enjogera nga nduli naawe sirogera nga ntudde ne fedde bawulira kisalidde mu ntamu agamba tebagala bano basezi bava Kyaggwe nga bagala kundiira wano kisalidde mu ntamu kitegeeza nti osindisa asutamye kitegeeza nti kuseereza ligenda mugga kitegeeza nti kiwali oyagaliza embazzi kibuyaga asudde kituufu kyogamba nti temwasanyuse nga Kyagulanyi atandise ekibiina eky'ebyobufuzi sijagamba nti tetwasanyuse nkubuuziza bubi tusokoddeko emabega oli wa people power ndi wa people power kuba nzikiriza amaanyi agali mu bantu yes I can see you ogundi masiki era ogiraba bulungi wano tutambula nazo giraba oli wa people power people power mubadde muginyumirwa nga eri nga kisinde businde nga kisinde omanyi principal waffe alina ekintu ekyenjawulo kyabadde alese mu byobufuzi bya Uganda nti azimbye amaanyi n'agazimbira mbaki mu bantu Mwami Museveni ne gavumenti yaffe essaawa zinene eriko ebadde evuganyizibwa bibiina ate ebibiina bitambulira ku systems nti bw'oba Democratic Party ng'ogenda kuzaako step eno NRM eba ekikola ki ekimanyi naye kyova olaba essaawa zino nti principal abadde ababeeredde muzibu wa kusoma bali ahead kyobula nakino ekibiina nakyo yakireese mu ngeri ya kisinde yakikaliza bukanyuzi nga bomu kati abadde azannya kaze nga tusobola kutegera kikyakola ki kyazaako ate n'ekirala ba revolutionists nga wobalaba kati nga Mwami Kyagulanyi bwabadde nti bo bajja ne bagatta bonna nagatta asula mu eri ennyumba asula mu eri ennyumba n'asula mu eneki ennyumba kyovola n'essaawa zino bw'ogendera abakulembeze b'ebibiina ebirala nga FDC Babesige babadde bakyatidde okulangira nti bagenda kukola ki bagenda kuvuganya kubanga bakitegedde ono omwana bwaba wali nga gwoli Bwesige ng'okkiriza mu nkyukakyuka n'otawagira Honorable Kyagulanyi bakulabamu ebituli kubanga tazze kulya pate naye azze kuleeta ki nkyukakyuka nakuleeta abantu kukkiririzaamu nti amaanyi g'enkyukakyuka gali mu ki gali mu bo naye kati kino ekintu kye yakoze okuleeta pate simunenya kuba naye ng'omuntu alina ebigendererwa bye ng'omuntu ate amagezi agalina exactly ate yeebuuza yeebuuza alina legal teams ezamwadde okulabula okukola ki okusembayo kubanga ensonga ziringanga bbiri ensonga eyaleetedde Mwami Kyagulanyi okukola ekibiina nti mu opposition ya Uganda tulinamu opposition ndowooza gwe mu parliament y'eggwanga sina mu parliament mu opposition tulinamu opposition mbadde sikutegedde mu opposition yaffe gye tutambuliramu tulinamu opposition nti kati ate mu kati opposition eri mu opposition opposinga ba dictators in opposition nti kati bwoba Mwami Besigye obadde ku opposition for the last 20 years
gwe kyogamba gwe ekintu kyosobola okukola tewali muntu mulala asobola kikola. Bw'oba oli mwami Besigye ng'okkirizisa abantu nti mwami Museveni akajjaliddeko ate nga naawe okajjaliddeko olemeseza Bamugisha muntu bonna essaawa zino bakoze eki badduse kikulaga nti naye nga ye dictator in his own way. Nambooze gyali n'alowooza nti asobola okufuga abantu emyaka 7. Nambooze si wa myaka 7 lwakuba Nambooze ayogera nnyo buli kyayogera ne kiraaliramu. Bukyanga nzaalibwa Nambooze ali mu parliament ate bukyanga nzaalibwa mwami Museveni mukulembeze w'eggwanga. Kitegeeza ki nti ebbanga lyendabidde mwami Museveni lyendabidde ne mukyalani Nambooze lwakuba luli wali muto wamuwuliranga ng'ayogera naye nga tanafuuka mubaka. Yali mubaka abo bodongo tobaluddeyo mu parliament bo balowooza constituency ze bavaamu teri bantu basobola kulowooza nga bo basobola kuleeta nkyukakyuka. Kati ono omwana Kyagulanyi kyabasinzeeko kuba Kyagulanyi parliament tagibaddemu na kusuka myaka 2 netamu tagimazeeko teteweze whether agenda kuwangula akalu oba tagenda kukawangula yabalaze nti nzize kuteekawo legase nti enkya Kyagulanyi waba tawangudde kalulu ka bukulembeze bwa ggwanga alese ekyokulabirako eri abantu abayingidde obufuzi oba opposition nti toyina kulemera ku bantu nnyo okubakakasa nti oli ku nsonga. Abadde mu parliament emyaka 2 n'akita agenda kuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga nkakasa bw'aba aluzinze era ajja kukikola ki ajja kukitaalekera omuki omulala ne wabula kye yatukozeemu ekigenda okutuzaamu emabega kirindooza nga kimu okuwandiisa pate nti kati fena abadde bava mu bibiina by'obufuzi ebyaffe Democratic Party FDC tubadde tugenze ne twegwatta kwani ku mwami Kyagulanyi nga talina pate nga naawe mukama wange Mao exactly gwenga mukama wange Mao tasobola kunnenya lwaki ngenze muki mu people power is not a party, it's not registered. Kiri kisindo manyi mbyobufuzi tulina ebintu bibiri. Mu byobufuzi tulina ebbugumu tulina n'omulonzi. Tulina omuntu gwe tugenda mu creating ebbugumu nti omuvubuka osobola okumusanga nga avuga boda si mulonzi. Naye ekimunjagaza kuteekawo bbugumu ebbugumu eryo lirigenda okuntuusa ku mulonzi ali ewaka ali mu kisenge. Ono omwana avuga pikipiki n'agiwalula naye kufudde oyo ebbugumu ayinza obanga sina mwikiwa mu constituency olusi si balonzi olusi tebaba na mu constituency zaffe naye ekimunjagazisa amuwala agenda kudduka mu muzigo gwe agalewo akugoberere ono wateekawo ebbugumu olyo atali mulonzi lyagenda okuntalo erigenda okunjirayo muki omulonzi. Kati people power amanyi g'omuntu gabadde gatuleetedde ki ebbugumu oba ndi mu DP kyovola wa DP abadde agenze mu endowooza walabye abaka bangi aba parliament aba DP nga bonna bagenze ku people power ekitebe bewandiise bafune empapula abefudisi bagenze ku kitebe bafune ki aba NRM bagende bafune empapula kyekyamuleetedde obuzibu n'agamba bwabanga bano bona baagala bamanyi bagenda batusa ku bapaka bwa parliament lwaki si ekibiina sikiwandiisa ne tufuna lead of opposition anti kati obuzibu bwagenda okufuna kino ekibiina kinuupu kibaddewo nekibadde kinafu kibadde kya mwami Kibalama okimanyi bulungi nnyo. Kati obuzibu bwagenda bamugerera ebigambo bingi kati obuzibu bwagenda okufuna principle buli bumu nti kati essaawa zino bw'aba agenze mu NUP kati kitegeeza Ssegono wa DP kati takyajja kubanga kati buli omu kati agenda kwogerera mu house eyiye kati Sseggona olw'okutya Kyagulanyi nti akakasa nti Kyagulanyi w'amaanyi okuba Kyagulanyi abantu basobola okutta kati nze nga Sseggona oba kati nze nga Kiwanuka ngenda kwesonyiwa Kyagulanyi sisobola kumukuba kuba Kyagulanyi ensi emwagala ffenna nga mwetu moto mukuba agenda kuziika anti kaakati sigenda kukuba Kyagulanyi ng'omuntu naye kati ngenda kuba ekibiina kati wemba nkubye ekibiina nenkuba n'oyo omuntu gwaleese nze wemba nkuba for example kati kati kankugereze kati nga makanisa kati amakanisa nolaba nti Pastor Bujinga ali wano nti Pastor Bugembe ali eri Nansana bwe manjagala okuba Pastor Bugembe bwe ndaba nti Pastor Bugembe aba muzibu wa kuba nze nja kuba light the house ng'ennyumba omuntu ye mwesonyiwe nze ndagaba nti Genesis ya NUP eno yavaawa ani yagitandika era ina bigendererwa ati mutandise kase mugiye ekigambo obote ati kyenkugamba kati bitandise okuvaayo kati bagenda erinnya lino binyo
ekyo ndi nabasanjikidde nnyo mukyala ono Acheng our minister wa health yatukomezaawo emitima gyaffe eri baganda baffe abalango otegedde tubadde tubatiira ddala naye tulaba omulango ng'avuddeyo ng'akola bulungi bw'atyo nga talina guraji yonna ku mutima tugamba kitegeeza Obote yali atusizeemu empisa mbi abalango abamu balungi naye ffe luli nga tukisirikidde busirikizi naye nga buli muganda we yali akimanyi ti abalango batemu n'abakyoli baako buli bwasanga omuntu amusala olubuto anoonya bomu nga mukazi amulabirira wa lubuto nagamba tunoonya bomu n'akusala olubuto ne kati bakyenyi bwe bavaayo kati omusajja bw'awandiika ekigambo Bobby finds shelter in Obote drivers umbrella Obote baleese bwakyo muteekawo anti kakati kyekyo kyembadde nkugamba bateekawo erinnya ly'omusajja ng'olimanyi n'olimanya anti kati kyenkugamba nti kakati essaawa zino principal kyakoze nti abataagaliza abawadde ensonga ne platform kati kwe bagenda otukubira amaki amayinja n'amagi amavundu nti kati bo ensi kati tegenda kutandika ku attackinga ye ng'omuntu wabula bagenda kutandika ku attackinga ennyumba gyakoze eki gyatuddemu kubanga kakati woba oli mu nuupu nkakasa Segona tagenda kuyingira ki nuupu Segona agenda kugira ku DP nkakasa Lukwago tagenda kugira mu ki mu nuupu kakiregeza nuupu egenda kuleeta meya agenda okubutunuza omu kuki ne Lukwago ba ne Segona kati Segona naye n'okukolera nako ng'omuntu kati naawe Asumaani Kiwanuka obadde oyogera people power era nkyajogera katugenda kwogera Democratic Party people power era tugenda kusigala tukyakyogera kubanga people power si kigambo kya nuupu ng'ekibiina people power amaanyi gambantu manyi ganjegere ye Paulo Kavera manyi ganjegere naye wabula ekituuseemu nti kakati engeri gye enkolagana gye tubadde tulina ne principal ogenda kulaba nti bannabyabufuzi abasinga egenda kutandika okukola ki okwesikamu ate nga kibi nnyo kubanga omuntu analeeta enkyukakyuka you need a stem kati bw'aba atandise okuluzinga gino emirandira nti abadde n'omulandira nti afunye Segona mulandira Enasana afunyeyo Wakayima mulandira eri afunyeyo gundi n'enamboze tamukuba mulandira people who can talk and mobilize numbers kati essaawa zino oba otandise okubaluzinga because of a house it's going to cause more harm era kyemmanyi naye bw'olaba statement principal gye yafulumiza ku tweet page ye akulaga nti akyali a bit confused tanaba kutegeera bulungi kuba kati yagambye tumwemu wiiki emu ateekewo enteekateeka nuupu mwegenda okukola alliance n'ebibiina ebiki ebirala of which era ogenda kulaba nga it is going to be mu constitution ya nuupu nzikiriza era nzikiriza tebagenda kugamba nti nuupu egenda kukkiriza okwagira candidate waki wa DP nuupu tegenda kukkiriza kwagira candidate wa FDC tekisoboka because nuupu is a house, it is a party. Naye kati essaawa zino principal ine tutumu kati ekitegeeza bw'aba wakufuna abantu already ababadde mu politics he's going to use a lot of money. One. Alternatively agenda kufuna abantu abapya mu politics nti nze sibadde mubaka nenze wompa ambulera nja kukola ki nja kugenda. Yes. Naye kakati temuli selfish. No, we are not selfish. Kubuza baani atya mwe abebiina ebirala abadde bakozesa people power tubadde tetukozesa nga force egenda bawanguza akalulu temuli selfish. We are not selfish kubanga because Kyagulanyi yagala kwenyweza ng'omuntu kituufu akimanyi nti like this ayinza okufuuka nobody. True. Ontegedde nti like koona lwa ntoli entungo ye nebeeyise nga teriiwo nga talina wayimiridde abadde mubaka wa parliament nga bugenze abadde wa kisinde kya people power batuusizaayo tayinza nakugamba nti tukuŋŋaanya akasente ababaka ba parliament bakuŋŋaanya akasente. True. Ontegedde ne bagamba nti buli mubaka miliyoni oba mitwalo 55 zigenda mu kibiina ziyinza okubeezaawo omuntu ng'oyo kati bw'abanga akibawadde kyonna ye tanawe yeekutte ye mubadde mu mulowooza akola atya anti bw'oba obadde ogenderera entale zibadde zitandise okuyingira bino ebibiina olwedde ebiriwo bw'oba weegendereza Honorable Ssemujju Nganda ebigambo bya Zenga ayogera
n'entalo ezibadde mu FDC ezo nyingi entalo ezatutwaza omuntu omukulu owa integrity nga wamatu ekigamba lwaki tewafa ekyo n'entalo kati ezize zeerambika mu Democratic Party nti mulimu parties ebintu byogedde byonna bituufu mukama wange naye mulimu parties ezabadde zituuse nga zikkiriza nti Bobi Wine Kyagulanyi yalina okubeera flag bearer waffe era woba obadde olaba olutalo olubadde olw'amaanyi mu Democratic Party it is alleged lubadde lutambudde nnyo kweza ensonga nti Mao president waffe president general he's still the president okiraba kati niwabeerewo akakundi era ndowooza obadde obeera ku mawulire Segona and the team ne bateekawo presidency office endala Mao n'abakuba mu kooti ekooti newe ensala yaayo naye nti bano ekintu kye baali bakola kye baali bafumba eno ground level bo baali bagala olumala okukifumba ekintu bakikwasaanyi Kyagulanyi nene kigaana bugaanyi ne Kyagulanyi naye ayina ensonga zinga bw'oyogedde ng'omuntu nti akasente mobilization ya money ne international funding tesobola kumala gajja newa muntu kinoomu mu multi-party democracy exactly you must have a party kituufu byoyogera but in revolutionism by revolution Stephen you must make sacrifices waliwo wootuuka omuntu anaaleeta enkyukakyuka mu nsi zonna waliwo wootuuka ne weesonyiwa ebintu bibiri either ogenda kwesonyiwa okulya okkirize nti ngenda Mandela we yabeera mu kkomera emyaka 27 yali tanaabira mu shawa yali talaba TV ng'akyusa channel z'ayagala yali mu koona mayinja he sacrificed ti omuntu analeeta enkyukakyuka kuliko ebintu by'olina okwesonyiwa n'ogamba bintu ki ebiremesezza bamukulu Besigye okujja mu buyinza they have parties okirabye they have parties so that they've been independent parties baziina naye biki ebibalemesezza z'ensonga ezo z'oyogedde tikankole pate abaka bampeyo miliyoni 2 ebyo tebireeta nkyukakyuka principal wave gy'abadde aleese yankyukakyuka ndowooza buli n'omukulembeze w'eggwanga ebigambo byabadde atulambika ayogedde bulungi n'agamba he knows there are people who are planning to demonstrate after the elections but I will crush them okiraba nti enkyukakyuka gy'abadde aleese ebadde etadde kubanga ebintu byabadde azannya Kyagulanyi nga tebirina formula tosobola kubitegeera tomanyi nakiddako abadde nga firimu star ne kati woyingira party system kitegeeza olina kutambulira ku constitution ya party ye ng'omuntu ettutumu alina ye ng'omuntu eggwanga eri agenda dikola ki kuliyuguumya naye the stem oli musajja abaddeko mu byobufuzi ekyenjogerako kitegeera the stem nti bwe tuba tugenze kati mu mobilization njagala omugambe directly ate kubanga kwali kuti mukama wange principal oba otulaba nkwegayiridde tulowoozeeko simanyi ensonga eno ogenda gikwasaganya otya naye okusalawo kwe wakoze kulungi naye era kukyamu on the other side kulungi nti you need a standing position kulungi nti you need a collection of finance naye kubi nti stem gye tubadde tuzimbye tugenda kugiruuzinga lwaki nti essaawa zino people power nga wave ebadde etutte buli muntu anaaba atanaaba komando anywa enjaga anywa soda n'alira chips ku Serena nti obadde ofunye FDC DP NRM buli muntu ng'ali ku people power nga ne woosanga ekipande ogenda n'osanga ekipande oli ng'atimba ekipande kye kya NRM naye ng'akapande ka people power kakola ki mwekali ekyo kitegeeza nti omuntu aba agenda kunoonyeza obululu kuki ku ground naye kati bw'oba ovudde n'olambika pate kitegeeza buli muntu agenda kuddayo adduke yeekweke muki mu pate ye yekunire buli omu alwana entalo ze kuba kati tugenda kutuuka waliwo wetutuuka mu byobufuzi buli omu n'atandika kwerwanako yekka kino nkubulya especially akalunga kavudde ku bukulembeze bw'eggwanga waliwo otuuka kati buli muntu n'atandika kwerwanako nti nze nga kiwanuka neerwanyeeko nga tukyali kukya okay tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda it's quite interesting tubadde tumanyi nti bali mu kuba ngalo nga bagamba ekyo kiwedde naye naleese the other side of the story ababadde mu bina ebirala bagenda kweyisa batya tuseeseetuka tukomawo
tukukulisizaayo mukumulamu okutekubadde kuwanvu nakatono tukyagenda masongano nga tuli ku Salt TV omuwulidde omukulu Asmani Kiwanuka nga tutula ensonga ebyobufuzi tulina okuba nga tubisoma ne tutukawo nga tusoma between the lines kino kitegeeza ki naye kitubadde twogera bulijjo ekigamba nti eri abali mu people power nga baagala kugikozesa kutuka mu buyinza neza kivuddeyo bulungi tukugamba nti time ya kubanga abantu bajja wano for political talk ojja kubanga okuba essimu 07002 kyekikwa kyokwata ekyo okwata enamba yaffe eri 0702 117 lwaki ngambye ndikwatako kiri kyokka kuba 17 ye radio yaffe eri 107 kati bwokwata 0702 117 then again 117 tegeeza 107 nga otukubira ng'ogamba ntukola tutya njagala kwogerako ne mwami Lumu njagala kwogerako ne mwami Senkubuge njagala kwogerako ne Fedde Mukyala Fedde njagala kwogerako ne Muhammad Wamala gwosaba yenna information Lugonvu Sejirinya Kajangu Mr. Kajangu the information is on the table oba Deborah Madam Deborah nga bakunnyonnyola bw'oyagala kukola bwoti tukola bwoti oyagala kukola bwoti tukola bwoti oyagala kukola bwoti tukola bwoti ne bw'oba olina amawulire g'oguddeko eyo kuba esimu ga njagala mumupe esimu ya news editor nkalaba ekulire abalabi baffe bananikodde olimanya 0702 117 tukubire tujja kudduka nga tunategeera nti tutuuse tujja kuba nga twatuuse dda Fedde wanjise omusajja omuwulire omusajja muwulidde ayogedde ebigambo bibadde bikulu nnyo naye mwami Kyagulanyi kimuli ekyetooloddwa amaggwa amayitirivu lwaki ngamba bwe ntyo ngenda kutandika nejje lyenyinza okuyita ejje kati erya social media mwami Kyagulanyi ebimu byawakanya ye dictatorship ye nga bwagamba obwannakyemalira ayina ejje ku social media eritayagala kulinda nti tugeze bwe ngamba nti mwami Kyagulanyi alindeko okwesimbawo ku ebisigadde tebagala biwulira bakwambalira songa ate era ne wandiika story ku no posting story ya ebigambo 13 yes naye ng'otandise bwotyo balabamu bisatu ekyo kyokka kye bakomako ne bakwambalira nti kakati awo ki ekimufuula ekimuli ekyotooloddwa amaggwa gano ge tuyita ejje gwe bagenda okuteekamu obwesige alwanyise obwannakyemalira ate bamulaga nti tusoke togambwako oba okifuna kitegeeza nti bw'atuuka mu ntebe ne bano balina kufa kiziiro basirike kubanga bo tebakkiriza abantu ba bulijjo okuwayo opinions zaabwe ku mukulembeze waabwe omuntu bw'abajja omuntu ateekeddwa okukwata akasengejja alabe obunafu amaanyi n'ebirala mu candidate ono biriwa alyoka akola okusalawo naye wano omulaze nti Kyagulanyi is right mu buli kimu kyakola kitegeeza nti ojja kuba tolina bwogerero ng'amaze okutuuka ku gundi ku ntebe eri gy'omwagaliza ekyo kyekisooka ekyokubiri mwami Kyagulanyi waabeeredde mu kisinde kya people power Mao abadde ku bunkenke mu DP Amuriat abadde ku bunkenke mu FDC Museveni abadde ku bunkenke mu NRM Mugisha Muntu abadde ku bunkenke mu anti n'ebibiina ebirala kino mwami Asumani kyayogeddeko okugulu okumu okulinnya mu NRM okulala mu NRM ekyo kiyamba balala bonna okujjako ye naye nga Kyagulanyi kibadde tekimuyamba naye ate kaakati waayolekedde kati abaga ate kaamaanyiko okukira waabadde kuba kati ayolekedde akati abaga kaamaanyi okukira kaabaddemu ng'oggyeko FDC juzi nawulira mwami Amuriat ng'agamba nti yali oba mwami Ssemujju Nganda nti abo abavudde kati mu FDC temulowooza nti bavudde mu jjo bagenda dda n'otegeera nti omukyala ateekateeka kunoba ng'olina laavu y'omukyala lwaki togezaako kwogera ku nsonga zino ne muzirambika bulungi omukyala asigale mu maka ng'afumba kuba okubeerawo kwe gwafunamu n'abaana kiri kika kyo omusaayi gwo gwasinga okufunamu in this case nti party
ku ludda oluvuganya gavumenti esinga okuba n'ababaka abangi mu palamenti yeefuna musiwe waawo kakati lwaki ovaayo no declaring nti bali bagenda dda ng'ono alina ababaka abangi agamba nti nammwe wadde mwali bayeekera muli baana mukole ki mukomewo nti kakati Kyagulanyi ebiseera byayolekedde bizibu mu ngeri egamba nti NRM egenda kutuula emaamira abaana baayo DP naye egambe nti muli bange FDC n'ebibiina ebirala kati kitegeeza nti obuwagizi bumwesazeeko agenda kusanga akaseera akazibu okugamba nti ono ye wange naye lwaki mulowooza nti Kyagulanyi kigenda mulemerera nga tubadde tukiraba ate sisobola gamba nti okirabyewa nabuli ku social media nembuuza abantu nti mugamba Nabiira omukyala yawandika ebigambo bingi nagamba Nabiira asesa n'agenda mu FDC asabe tiketi yo wa Lord Mayor ng'eriyo Lukwago nempozika nembuuza Lukwago FDC oba Democratic Party bwe banga badde bakikola nga omuntu wa Democratic Party naye nga tradinga nga FDC lwaki mulowooza nti no Kyagulanyi tasobola kukikola anti kakati difference lwaki bagenda ewuwe tulabye Nambooze wa Democratic Party yalagana n'owa President General ndowooza oba chairman oba vice chairman oba chairman Buganda tutegeera era ndowooza chairman wa Buganda owa Democratic Party naye ate nga bwe FDC abantu balinga basatu bendabyeko n'amaaso gange oba oli awo n'ayongerezaako abalala Alhaji Nasantege Sibagala Kano Kiza Besigye Bobi Wine abakoze ki abantu abo abasatu bafunye ebifo mu mitima gy'abantu nti akadde kano wale yange weeriwe wano nani Alhaji Besigye Bobi Wine mu biro byabwe kati tuve kubali eringa lwaki oyogera aboka anti ngamye nti oba yabalalo jja kunywa Lord Mayor y'omukubo Nambooze mulala Museveni mulala nanti ngambye nti nze bendabyeko Mwami Kyagulanyi ekintu kino siyinza kukola conclusion nti kigenda mulemerera wabula kye kino okusoomozebwa kwe kuno kwagenda okusanga kulwa ye alina favor mu maaso g'abantu twagala Kyagulanyi oba avudde mu people power oba agenzeewo ffe twagala Kyagulanyi we need change bo bwe bagamba naye okusoomozebwa we kuli anaagenda n'abameka mu palamenti assuming ayiseemu ne bw'aba tayiseemu anaasindikayo ababaka bameka kuba ne waba tayiseemu nga yasinzaayo ababaka abangi ku ludda oluvuganya eddoboozi lisobola okusigala nga liwulirwa naye ate bw'atayitamu n'ababaka ne beesala ekyo ekintu nakyo kirala simanyi oba tuba twolekedde ki fiya yange we yali wali we naweera Mwami Kyagulanyi amagezi nga ngamba nti akadde kano statement gye nakola nga ngamba nti yandigize ng'alindako okwesimbawo ebintu bineno n'abistadi nga n'abyekenneenya bw'anaaba ayiseemu anaayitamu n'ababaka bameka bw'anaaba tayiseemu anaafuna omuwendo gw'ababaka oba oliawo abasobola okubanga be babuildinga opposition kuba akadde kano FDC eri byayo DP eri byayo n'ebibiina ebirala ekiyokka kyekitandisiza Kyagulanyi ekibiina ky'ebyobufuzi anti kakati ate the confusion in the Federal Democratic Alliance si Federal Democratic in the Forum for Democratic Change confusion erimu Democratic Party confusion eri ate anti negaana okuyimirira obulungi okubinywa I wish you nti Mwami Kibalama ekibiina yakimuwadde oba yakimwaziseemu bw'aba yakimuwadde kyonna n'obukwakuliza obulalala obwo omanyi waliwo oluusi lwogenda okufuna looni n'osomamu ebisooka binwe n'obwo obusigalidde n'obuvaako ate bwe bajja ne bagamba yabisomyemu ne bakola ekibiina kiringa kipya okusomamu kwawukana ku kwekenneenya yabyekennenyeza okwekenneenya kwawukana ku kusengejja this is presidential material ate kuba ne balooya abamuyambako okukola awo kijja kuba kirungi kubanga baddiringa nabo kyatalina kwerabira Mwami Kyagulanyi nti baddiringa nabo bakabaka b'ebyobufuzi Mwami Museveni aludde mu byobufuzi Mwami Besigye aludde mu byobufuzi tugende wa Nobert Mao naye aludde mu byobufuzi kakati abantu abiruddemu
naye abiruddemu naye twogera ku bantu abadde batambuza ebibiina kubanga kati avudde mu kisinde azze mu kibiina avuddeyo so kati ateekeddwa okubanga ensonga azibala bulungi aleme kuviiramu awo nga Namubiru wano nze ndowooza abaze bulungi konsani yange eri kubabaka bameka bano ba mukulu Asumaani abadde bamwerippako abeegobyeko bateekwa anti kakati mu kubeegobako jjukira lyejje lye be bavubuka lyejje lyejje libadde litambula naye lyagamba nti kakati ono ngenda musimbe nakawa ono musule nasana ono musule wa mbadde ngenda kibuuza omukulu oli nti omusajja Kyagulanyi wabadde ayitira abantu okuwandiisa mu People Power era ne bagenda nga mulimu ne seasoned politician nga Luhaji Nassantege Ssebaggala yali abawandiisa kubakozesa ki oba process ya negotiation yali etandise kwanza kyampazulinga and I didn't understand nengamba nti ogenda okufujjako eddusu ate otya ng'oli kisinde businde does this answer that question nti process yali etandise okukola ekibiina nga yakimanyi kijja abamu tetwatawanyizibwa nnyo oba oli awo kubanga twali tulowooza nti mwami Kyagulanyi agenda kwesimbawo nga independent kyali kisoboka okujja nga independent akali bujja independent ufujja oti eddusu ku bantu ate ababaka bameka abaliyo nga baliyo ku bwabwe anti kakati nakati abagaka abadde agenda okwolekera omugongo tabadde nagwo abadde abayita batekoko stambu ndi bano ba People Power bagende mu Electoral Commission nga tebamanyi nedda tekyaliyo nti singa asigadde kisi yali akimanyi nti negotiation zitandise neetaaga abantu bajje under People Power ne bagenda kubeera under NUP NUP nabagambye NUP mu luzungu kyekitegeeza nere tukyatula NUP tugamba NAP obsolete full luzungu lukadde era nabagambye temulukozesa kano kalipo kamanyi he's a NUP wali singa mwami Kyagulanyi asigadde mu kisinde nga bw'abadde agenda kuyisaawo abantu bangi ekyebuuzibwa singa anti abakozesa eki anti kati singa wa NRM ekyo fedde nganyo kikkiriza abadde agenda kuyisa abantu bangi nga tebamugasa nga beegasa bo bokka lwaki kati afuna ki nga bazimba bibiina birala afuna ki mu wadri nothing afuna ki mu mukwano gwe basaalirwa basole ya mu campaigningira abo beyanjula babategeera kati Bobi Wine yagenda okuva Arua nga ategerekese yagenda okuva Ejjinja anti abadde abafunamu ki abadde azimbirako azimbirako ki abadde abakozesanga not getting anything Kyagulanyi ogenda na campaigningira abaka 8 ne bafuka ba members of parliament nga azenga Kyagulanyi aba afiiriddwa oba yagala kuba omulabo osooka n'okangamu namanya nti oli w'amaanyi n'olyokotandika kati ako keyakangamu ababaka 8 nti babo omanyi kyekitegeeza mu Arua okubanga baleekaana Kyagulanyi mu Arua anti basobola nga boogera bulungi erinnya Kyagulanyi bayinza okumwogera nakakakati naye nga ye Muganda yekaliyo ako keyanyenyamu ebibiina ne byetereza awo ne wabawo akasatira teri bibiina byeterezezza ogwo gwali musingi omusajja akyogere bulungi n'ogamba tikola bano babadde baludde okulikera nga abakandidates baabwe bonna babadde bagamba bwe tunalangirira ensi eno etutwala etya era badde tebagenda kulangirira I'm telling you badde bagenda kireka kibeere nga kyamu si Besigye Kyagulanyi kyekibuzo kyenkajuga ne as a statement Kyagulanyi mu kulangirira ekibiina afunyemu Kyagulanyi mu kulangirira ekibiina afiiriddwa ekiriwa kye ekisinzeeko obungi ku byonna ansa teriiko Kyagulanyi mu kulangirira ekibiina akubidde NRM pass kiri eri ekibiina kya NRM okuguyingiza akatimba naye mwami Museveni omubulamu mu kukuŋŋaanya abaana mwami Museveni ye mukulembeze atata abasigadde ne mwogerere n'ebweru kati awo kitegeeza abaana abalina mu kisero kimu ababadde batadde okugulu kwa kkono mu NRM ng'okwa ddyo kuli mu People Power
bavuddeyo tebagenda kugenda mu kibiina ekyo okujjako nga tugamba bajja gendayo mwami Museveni kyeŋŋamba bano Basumani Kiwanuka babeera baagala obwakansala badde bagamba ati kaka tuli kuba NRM banakisigala nga besibye people power ate ng'omukulembeze agambye nti tukyusizza people power bagenda kusigala nga bakiyimba nga bakiyimba buyimba naye bw'agenda wali eri ku Kakonge ajja kusangawo people power omuntu ajja kunoonya people power amubule kitegeeza nti Kyagulanyi alina okumaketinga ekipya kye yaleese ate n'erinnya eryo ligenda muteeka mu katyabaga k'amaanyi zungu nnyo ennyukuta ezo NUP alina okuzifunira kye zitegeeza mu Luganda kiyingire mu mitwe gy'abantu nga kiri eri bwe kibadde bakyagale balyoke bagende wali kapapula bakole ki oba oli awo batiikinge we banaaba baagala naye bw'ataakola ekyo NRM agikubidde paasi wali abadde confusing nnyo oli abeerako wa DP n'abeera eno n'akola ki ne kiwera naye kaakati kiwedde ssemateeka y'alamula ebibiina by'obufuzi byonna byonna mu ggwanga yagenda okumulamula naye wali kibadde kisinde ekyo kye bayita politics omusajja abeeri bwanika wali olunyiriri lwayagala ennyo ngenda lukozesa ndoza lutuulawo era kati abantu bamuyitamu egalatiya luli mu Galatians chapter 3 verse 1 agamba oh you foolish Galatians who bewitched you bannaffe mu Abagalatiya abatalina magezi ani yabaloga okubanga mwatandikira mu mwoyo ate kati mudda mu mubiri NRM okugudde kati kyetabudde kyetebye kyokka na kyokka I still believe nti Kyagulanyi alina kyazzaako ekibiina abadde akyetaaga we yasoboledde okikuuma nga kyama ne kivaayo kati kitegeeza nti era ekibiina abadde akyetaaga for funding naye wali abadde asobola okujja nga independent tetusobola gamba nti obuzibu bwa Bobi Wine finances n'omulundi n'ogumu ateeka okuba nga ye yafuna okuganja kwe nga n'akasente abadde ng'akafuna kano Kizza Besigye mu kulonda okuwedde bwe batuuka n'omuwa entebe ne bamuwa ssente ne bamuwa emmere ne bamukwasa buli kimu ng'ate yavadda mu kibiina kya FDC kale lwakuba yali akwatidde FDC bendera naye era nga tumubalanga munnakisinde ekya People's Government so si kaada oba munnakibiina ekya FDC n'olwekyo Honorable Kyagulanyi njagala okuyozaayoza ekisookera ddala okufuna address kati olina address mu Uganda babeera boogera ku bibiina by'obufuzi bajja kujjukira wadde gyenvudde akoze kinene nnyo okulondoola nnyini kibiina yakikukwasizza naye tusuubira nti kaakati oli muvubuka kyekisookera ddala abavubuka bangi abakwinamu obwesige okusinziira ku kiri ku ground kati nsuubira nti ensonga ojja zikwata bulungi nnyo zisengejje okulaba nga bw'oti oba oli awo oyitawo okufuna ebyo by'oyagala naye ate kusoomoozebwa nnyo eri bannaffe abalala ababadde beekukuutiriza ku kisinde kya People Power nise nabwire nibulwe Busitema Busia district amasanyu galabise mangi ng'omukulu Kyagulanyi launching ekibiina kino ababadde ku social media babirabye okukumba okukola kutya negative bitandise okuvaayo don't aga well for Kyagulanyi ekigambo kino obotezi driver is too thick ekigambo abanne bonna babadde atambula nabo babuziza nti Sseggona n'addamu okweyagalira ewa Kyagulanyi ng'ate ali mu kibiina kirala byonna bigenda kuba nga si byangu kiki ekyatuuse ku Chelsea basanze ttiimu eyagala ennyo ekitiibwa kyayo ng'etwala ekikopo kala ambition eyo okubeera ambitious kyekyakubiza club ya Chelsea Liverpool yakikubye tetunabyogerako ogenda bakubanga bagamba naye abasajja nabo balaze nti bamaanyi waliwo badde bagenda okuyungira omupiira badde baguyunze naye nga bwomanyi complacency eyo nti ate nokuba nti ani asembayo okusamba kubona Chelsea abadde yakasamba exactly ennaku ezo zimatalinga nnyo fatigue ebeerawo kati olabirira Manchester ya enkowu
yakasamba ne Chelsea mpira gwali muzibu nnyo ogwo kati yasambye kati tuwerabira nti bannayi begenda okusamba ku Sunday bawumudde eno wiki eno tebasambyeko kutya kwa amaanyi kati byonna tugenda byogerako ebyemizanyo tubireese update yonna ogifune bulungi nange sigenda kubanga nsukawaawo omunyo ku macha gukyagenda maaso ne sports mbadde Charles James Nkubuge kati atayingiddewo tovaawo